omukulu bamukutte n'enjaga naye tusooke twebuuza abadde akola mulimu ki Dubai. Omanya ebintu ebimu byetaagamu okufumiitiriza nga tonnakonkuludinga oba kuwoza twagala justice tufumiitirize lw'ogenda okufuna emirembe ku app eno. Bw'onaaba tofumiitiriza okyalumwa nnyo omutwe kubanga bw'ofumiitiriza waliwo lwe kikuwewulamu. Weebuuze omuntu omukulu nga si gwe mulundi gwe ogusoose okugenda e Dubai akugamba atya nti baamutisse enjaga mu binyeebwa. Yo waayo oyo ye yaani abeera ne 3 kilograms ku nnyonyi buli lwatambula buli omu muwulira amuwaana kubatwalira bintu. Abadde akola kye Dubai kyekibuuzo ekisooka. Simba wakati ekyokubiri ku mulembe guno ani gwokyayita obuyisi nga takwekeenenyeza nnyo n'omugamba nti ntwalira ebinyeebwa e Dubai. Ku ffenna kye tumanyi obulungi nti ebinyeebwa bateekamu enjaga. Kale ebyo byonna biveeko. Ku kisaawe Entebbe awo tosobola kuyisaawo njaga. System za aviation mu nsi yonna ziri ku mutendera ogu. Kubanga singa teziba ku mutendera gwe gumu osobola okuyisa wano bomu n'obalola ekisaawe ky'abalala. Lwaki ziba ku mutendera gwe gumu? Era zina ne monitoring yemu eya Aviation Authority. Toyinza kuyisa binyeebwa nti biri mu njaga wane nti obiyisiza ku kisaawe Entebbe okuleka nga obulayibinze. Abo bonna b'owulira bankwatidde Dubai wano baba baataddemu essente nga bakimanyi bulungi nti bino ntwala ddiiru yange naye Uganda nja kuteekamu olw'okuba Abawarabu tebamanyi nnyo bya binyeebwa bino tebabirima tebabirina bo bajja kulowooza binyeebwa. Okitegedde? So fumiitiriza olowooze. Kati emitwe giri kuno gibamenyera bwereere nti omukulu baamuteze enjaga. Nzomanyi ndowooza nnyo maama yampa obudde n'ennyonka. Toyinza kuŋŋamba nti si gwe mulundi gwo ogusooka okugenda ebweru nti baakuteze ebinyeebwa ebirimu enjaga. Mboli yagambye ntwaliraako bino ebintu e Dubai naye n'ogamba leeta ntwale. Ye katusooke twebuuze gwe bagamba nti baamuteze ebinyeebwa simanyi enjaga abadde akola mulimu ki e Dubai. Yo waaye oyo yaani aba ne 3 kilograms ku nnyonyi. Nga gwe bwe wali obiwaddaani kale baabimuteze naye nga gwani eyali akuwadde ebintu nti ntwaliraako e Dubai oba gwe bwe wali obiwaddaani ani oyo ye aba ne 3 kilograms. Ekyokubiri twebuuze nnyo ddala akakodyo k'ebinyeebwa wakakawulira gwe nti babiteekamu enjaga era gwe okubitwala obutwazi. Kale abaabikuwadde oba abaabimuwadde yabadde abeesiga nnyo. Naye twebuuze ku kisaawe Entebbe byayiseewo bitya. Okitegedde? So neebuuza bwebuuza manyi nze nayonka nafuna obudde n'enjonka kale baamukutte n'enjaga kituufu sympathization teri ayagaliza muntu kukomera naye enjaga eyo bw'onaabinoonyereza ennyo yabadde agimanyiiko toyinza giyisa ku kisaawe Entebbe. Singa baagimuteze bandigikwatidde wano. Ebyuma bye bimu tebabalimba ffe tuyise ku bisaawe ebbanga ddene naawe wali oyiseeko ne problemu yo gwe tofumiitiriza nze ndowooza. Gwe wali otuteeka ekitakkirizibwa tebatusuusizaawo amagirita gaffe bizigo perfume babitulesezaawo n'ebinyeebwa byennyini nga tubitwala ebweru ne babikugisaamu n'obyaza. Okitegedde? So lwaki yabeera ne privilege eyo etwala enjaga ng'agiyisa ku kisaawe? Olwo baataddemu akasente eri byefudde baagimuteze. Sigenda kusympathizinga Derick message nagifunye nesookoddemu ebibuuzo byaffe bino. Omuvubuka oyo abadde akola mulimu ki e Dubai. Kye kisooka yajja atya okuba ne 3 kilograms ku nnyonyi kuba naawe ogambye esima yakutwalirako ebintu buli lwagenda ebweru. Waliwo ebigaali byesitajja kutuulamu bannange tuli ku 10. Diru weba yaganye tubeere very humble tusabe Katonda ekyo kyagala.